Yes, PROJOURN media ngembera yakwetemula mu ggwanga erya Uganda kyaddaki ye omuyimbi Ronald Mayinja talinze kumumiza musu asazeewo adduke mu ggwanga erya Uganda alyabulire lubeerera essaawa zino nga wenjogerera omukulu Ronald Mayinja eyasembye okulabibwako ku kivvulu ate moto eky'omukulu Mr. Kisemakula ekyabadde wali ku Serena bakiyite message at 45 ekivvulu ekyo kwe yasembye olabikira era olwamazaawo yabadde nga asibula bannayuganda oba abantu be abazze bamuwagira ebbanga ddene omukulu ono kye yakoze kwe kusalawo ate n'adduka afulume eggwanga ensonga abamu batandise okugamba nti amabanja mangi agabadde gamwetolodde ate abalala bagamba ayina depression olw'ensonga nti tebakyamu involvinga mu nsonga za mukulu Museveni kwotadde ne General Muhoozi ate abamu bagamba essaawa yonna omukulu ono babadde bayinza omumiza omusu olw'ensonga nti buli lukya twamulaba yali wa DP olwava mu DP nadda mu NUP olwava mu NUP naddayo mu DP ate era n'ava mu DP nadda mu NUP olwo ate n'asala okudda mu NRM gye yakubira n'akayimba ka muzeeyi akalulu mu mbeera eyo amala okudda mu NRM ate n'alabira ddala ng'enseeteredde kumbe bamukozesa bukozesa era mu mbeera eyo omukulu ono yalaba tebikyatambula n'asalawo ate ne yeegatteera ku Muhoozi asobole okuba nga nayo asikirayo eriyo naye agenda okizuula nga embeera si ntuufu si nnungi abasajja mu kifo ky'omuwa omusimbi gw'abayagala ate muti baagala kumuggyawo ojja bwe kusalawo n'akoleza ate muti essaawa zino gamye eggwanga era yagambye si waakudda mu ggwanga lya Uganda PROJOURN media ye update kye tukuletedde essaawa zino.